omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Weewaawo omulabi wa 3ABN TV yaffe ŋŋanzi, sanyusa okulaba ku Ensulo Ey'enkya. Mukama waffe yeebazibwe, weebale kulondawo kubeera kweno, kubanga yeyina essuubi ate eritaggwaawo. Etulengezaako biki bye tugenda okubeera nga tuvudde ku nsi eno nga tutuuse mu bwakabaka bw'omu ggulu. Manyi oyinza okubadde okyalina by'okwasaganya, nkwegayirira maliriza, era nkwegayirira mpitira n'oyo oba mukwano gwo oba mutabani wo ajje, tasaana kusubwa pulogulaamu eno eŋŋanzi Ensulo Ey'enkya. N'olw'ensonga eyo nkusaba nga weeteekateeka okusembera, kankuumuzeemu n'akayimba akaliko omuto ogamba nti mpa ekitabo. Akayimba ako kali ku nnyimba zaffe za Kristo namba 5:2. Wuliriza Mukama akuwa omukisa ng'owuliriza. Waawo nkukulisaayo nkuwummulamu kwaffe katono nga tulya ate mmere ey'amatu. Ekitabo ekyo tukyetaaga ffenna tusobole okutuyigiriza mu buyivu obw'ekitalo. Weebale kwekuumira ku Ensulo Ey'enkya, kubanga togivangako, ate oveko ono olage kweriwa, tandika olunaku ng'oli kweno mu linnya lya Yesu. Ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero kiriko omuntu ogamba nti obuyigirize obwa waggulu ddala. Muganda wange mwanyaza mpuliriza, abantu basomye, abantu balina zi PhD, balina zi masters, balina zi degree, naye njagala okutegeeza ebyo byonna tebiyamba, si bikyamu, naye tebisinga obuyigirize buno bwe tugenda okuyigako olunaku olwaleero. Katwebaze olw'ekyokuyiga. Katonda waffe omwagalwa, weebale olw'omukisa omulala gw'otuwadde nga tuzze mu Ensulo Eno Ey'enkya okugabana ekigambo kyo Mukama. Leka tuveewo nga tunywedde ku Ensulo eno etakalira, era ku nkomerero ya byonna ebigambo bye tugenda okuyiga bireme okutusaliza omusango. Mwe omutukuvu tumwetaaganya abeere omuyigiriza omukulu era omuluŋŋamya ku nkomerero ya byonna Mukama, tusobole okuwangula ensi eno ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Obuyigirize obwa waggulu ddala. Abaagalwa, mu nsi muno twetaaga obuyigirize obwo ffenna. Si nsonga wasoma kyenkana wa, si nsonga okyasoma, naye osabangako Katonda n'akuwa ku buyigirize buno obwa waggulu ddala. Tambula nange mu kyo kyabikola babatume, esula 4:13 ogenda kuwuliriza ebigambo bino. Agamba bw'ati, agamba nti awo bwe baalaba obugumu bwa Peetero ne Yokaana ne babeetegereza okuba abantu abatamanyi kusoma era abataayigirizibwa nnyo, ne beewuunya ne babeetegereza nga bali wamu ne Yesu. Njagala okubategeeza, abantu bano Yokaana ne Peetero bwe baabalaba nga bali ne Yesu ne beewuunya, naye nga n'ekibeewuunyisa, bano baali tebaasoma kigenze wala, baali tebaagenda ku universities ez'enjawulo ezaliwo mu biseera ebyo, baali bantu ba bulijjo, naye ate be balaba ne Yesu. Kyokka nga Yesu bamusomako mu byafaayo nga kabaka w'Abayudaaya, ne beewuunya omuntu omunene bw'ati okubeera n'abantu abatakola ki, abataasomerako ddala. Ne njagala okubategeeza, Katonda akozesa abantu ba bulijjo. Ye tolowooza nti nno gw'ojja kubeera ne master zo weekaniikirire n'ezo? Kituufu, bw'okkakkana Mukama asobola okukozesa ne degrees ezo. Naye newankubadde agamba nti ate oba bw'ogaana gwe yasoma, Katonda asobola n'okukozesa amayinja. So Katonda asobola okukozesa omuntu owa wansi
Obwo bwe bubaka obulabika obuli mu lunyiriri luno lwe tusomye. Mwanattu Katonda akozesa abantu abakkiriza abakozese. Ne kino kikulu. Oba osomye, oba tosomye, Katonda ayagala nnyo osooke okkirize. Mwanattu aloke akukozesa ebikulu n'ebinene weewuunye. Abantu abeetowaze, abagoberera Yesu omuteefu, okugenda yonna gy'abatwala abo baayagala okulabika ng'abatwala mu maaso. Anti era ne Yesu mwanattu teyali muyivu nnyo kiyitirivu. Simulabako ng'agendako ne ku ssomero erya wano mu nsi we yawangalira emyaka asatu mwemeka mwesatu. Era teyeetabaako mu masomero g'abalabbi ab'omu biro ebyo. Balabbi bano bagamiyeri nedda teyagendayo kuyigirizibwa. Wabula Katonda yennyini ye yamweyigiririza. Era ebyawandiikibwa ko n'obutonde bebalinga basomesa be era emikutu gyennyini egikyaliwo ne leero. Mukama feebazibwe. Ne mu kiseera kino nga Yesu Kristo tannadda, Katonda asobola okukozesa omuntu from nowhere gwe gw'obadde onyooma. Mwana tunamukozesa ebinene nga yamweyigiririza okuyita mu kigambo kye, nga yamweyigiririza okuyita mu butonde kubanga ne kaakati bukyaliwo. Saamiina. So Katonda toddangawo n'ogamba bakundi abo tebaasoma. Katonda asobola okukujja from nowhere nga ayina missioni gy'ayagala okutuukiriza okuyita mu ggwe. Abantu abamu njagala okwetegeeza balina emikisa egisingako ku balala okutuuka ku buyigirize obwa waggulu ko n'okwatiikirira mu masomero amanene olw'okubanga basobola n'amasomero amatonotono. Naye si bangi abakituukako. Naye weetegereze. Naye obuyigirize obusinga okuba obwa waggulu ddala obusangibwa mu kuseekimu n'omutonzi era omununuzi w'ensi bwe buyigiriza obukyasinze. Mukama waffe yeebazibwe. Muganda ne mwenyeza mpuliriza era ndaba ku nsulo ey'enkya. Oyinza okuba wasoma. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Katonda ayagala akweyigiririze. Abantu abamu tubalabye, waliwo omugwe nali ngezaako okubuulira ku njiri n'aŋŋamba nti nze Bayibuli nagisoma okuva ku luberebere mpaka ku bikkulirwa. Ne mugamba Mukama yeebale, wagisoma naye wagitegeera. Yagisoma busomi n'amagezi gano ge yasoma okuva mu masomero naye nga Katonda si yagimuyigiriza. Kubanga namugamba ekigambo nti kye nali ndaba nga kitonnyo ne mugamba wali okitegeddeko nti Saturday lunaku lwa musanvu. N'agamba ekiki? Saturday lwa mukaaga ne mugamba gwekato ebitabo byakumenyera bwereere. Gwe kanyini ogamba abantu abasinza ku lunaku lwa Saturday babayita ba seventh day. Kati ate omu seventh day ayinza ate okusaba ku lunaku olw'omukaaga. Ate awo n'asirikamu. Ekyo kibategeeza abasibe ne bannyabo Katonda okukweyigiririza. Ebintu obitegeera mu ngeri entuufu okusinga oli abitegedde nga yeesigamye ku magezi gano ag'oku nsi. Buno bwe buyigirize obwawu. Buno bwe buyigirize abasibe ne bannyabo obwawula eri abantu bonna abaggulawo emitima gyabwe eri amaanyi ag'obwa Katonda. Nsaba Mukama Katonda akuyambe nanga nyambe. Tufune omukisa tuyigirizibwe ku buyigirizibwe buno obwamala okukkiriza Yesu Kristo. Gwe tumaze ebbanga ddene nga tukubuulira enjiri. Gwe n'obyongerayongerayo naye waliwo ky'osubwa. Bw'onokkiriza Katonda n'omufuula mukwano gwo agenda kuteeka ku buyigirize. Mwanattu abantu batandika okulaba nga oli wanjawulo. Era Katonda mwene yateekawo okutwetooloola nga yatweyigiririza. Saamiina. Nti amaanyi agasookera ddala era ng'enkizo mu gonna ebyawandiikibwa ebitukuvu. Basebo ne bannyabo, ekigambo kya Katonda kisobola okukuyigiriza. Waliwo omusajja mukulu we mutu asinzanga naye kyannaku naye ate si kyannaku yawummula mu bulamu bw'ensi eno. Naye yali asoma Bayibuli ng'ate tagendangako ku ssomero. Ng'era nkugamba nti soma Yokaana 3:16 gwe n'obikkula. Ye byasoma ogenda okulaba nga byennyini bye biri awo. Yali yayigirizibwa Katonda.
nango olwaleero nkukakasa nti bw'ono okkiriza Katonda akweyigiririze, newankubadde olina zi PhD, newankubadde olina masters, ogenda ate kubeera ng'olina added value gy'otadde ku buyigirize bwebwo obw'oku nsi, kubanga osiirinze n'obuyigirize buno obwa Katonda mwene bw'atuyigiriza. Mu kiseera kino bassebo ne bannyabo, obutafaanana mu kusooka ebiri wano ng'ensi mu kyapa wonna, naye ne ku mitembegano ne ku masimu, z'engeri zokka ez'okusoma era kyangu n'okwefunira ennyiriri za Bayibuli eziri mu maloboozi, n'owulira eno nga bw'otambula oba ng'olina ky'okola. Kati Katonda engeri nnyingi z'ataddewo mw'ayinza okuyita okutuyigiriza. Olwaleero newankubadde tewagendako ku ssomero, osobola okufuna Bayibuli yo ey'okwogera obwogezi. Ye kaakati newankubadde tomanyi kusoma, maama kati oyinza okuba ng'olina wafuna ssente zo, kati otaddeko TV yo 3ABN, naye omwana atunga naye ekuteredeko ensulo ey'enkya. Oli mu kuyiga kigambo kya Katonda, oyigirizibwa. Ago ge maanyi ag'okuyigirizibwa Katonda waffe. Eddoboozi lya Katonda era lisobola okuwulirwa mu butonde, twakirabye. Katonda asobola okuyigiriza okuyita mu butonde bwe. Otunulira butunulize eggulu nga bwe liri, ekiro n'ofulumako wabweru, emmunyeenye nga zonna ziri awo, n'ogamba kituufu. Katonda eryo ssomero lyennyini erisobola okuyigiriza. Ofuna obudde muganda ne mwanyinaze n'otambulako ne Katonda mu butonde, n'otambulako ku nnyanja, amazzi nga gateese ate amayengo ne gajja, ennyanja n'esiikuuka, n'olabira ddala essomero eri lya Katonda ng'osobola okubeera omugezi n'ogeziwala ddala, kubanga Katonda yakweyigiririza. Kama ffe bazibwe, njagala okubategeeza tukkirize Katonda atweyigirize, kubanga ye musomesa atamanyi basomesa bonna. Sikugaana kusomesa baana, nawe kenyini oba okyalina omukisa soma, naye by'osoma tebiba na makulu ng'omuyigiriza omukulu takweyigiririza. Njagala okutegeeza, newankubadde ku luuyi olw'ekikugu olw'obulamu lusinga kuyigibwa ng'oli mu ssomero, naye oluuyi olw'obulamu obw'omwoyo olwo lusobola okuyigibwa ku mutendera ogwa ssekinnoomu munda mu mutima, nga Katonda ayogera naawe okuyita mu kigambo kye, okuyita mu bigambo bye. Era njagala okubategeeza, kale katusalewo okuyingira mu ssomero lya Yesu Kristo, abalala basobole okwetegereza nti naffe okufaanana n'abayigirizwa abaasooka tubadde wamu ne Yesu. Nkoma mpebazibwe. Oyo Katonda yasobola okuyigiriza ba Petero, ba Yokaana, naffe tusasobola okuyigirizibwa. Tuyingire mu ssomero lye. Katonda afa ajja kutuyigiriza, ajja kututuusa ku binene. Teweekubagiza nti nze saasoma, n'atasomye asobola okubeera omuyigirizwa. Kasitosaba Katonda asobola okuwa amaanyi. N'okulwa Pentekoote mabega kawo twalwogerako, abayigirizwa baali mu kisenge kimu ne basse kimu, Mukama n'abakozesa ebinene. Naffe bwe tunaamala okutegeera Katonda n'ebyo by'ayagala, agenda kutuyigiriza bingi. Enjagala okubategeeza, bwe tutambulirako mu ssomero lino erya Katonda, okuyita mu Bayibuli ye, okuyita mu butonde, tubeera bantu banjawulo, totale banjawulo, kubanga ekyo yakitusuubiza. Mirundi emeka muganda ne mwanyinaze gy'obadde nga gwe bya Katonda tobifaako? Gwe ng'olabanga obudde bwo bwonna obimalako ng'oli mu kusaakinga, oli mu sayansi, sayansi mulungi, naye n'abamu bajja theories ezikontana n'ekigambo kya Katonda, naye bw'omala okusoma ebyo byonna biba bikuyigiriza bukugu, naye ekigambo kya Katonda ate kikuteekerateekera obulamu obw'omwoyo. Kya Mukama Katonda abampeera omukisa, muganda we ne mwanyaze ampuliriza ng'oyongera okukitegeera nti Katonda waffe ayagala atweyigiririze. Naye anaakuyigiriza atya nga n'okumusenga tonnamusenga? Anaakuyigiririza atya nga tosobola kusoma ku kigambo kye? Abantu abamu Setaani atukoze bubi ekyenkani ddaawo, atufudde bize, tetukyalina budde busoma kigambo kya Katonda. Abamu tufukamira n'okusaba
Namina tetujikubo tutu tuwalira obutwali zinga tukoye nye chekani dao. Olwo kaungezi. Kati ate misana netubera leti nyo zigendo kuwela sawa 12 oba 11 nga bakamba baffe batwetaaga. Nga tetulisibwa, nga tetuyigirizibwa Katonda mwene. Mugana ne mwanjiza mpuliriza. Era ndaba Kufilibien TV. Ngoli munsulene, Ey'enkya. Mukama akuyambe. Eberenga enkola yo. Oleme kubawo nga tulabye ensulo Ey'enkya. Kubanga wachiri. Yoyoka. Esobolo kutekateka. Oluba kaba kubugendo kuja. Kubanga ejudemu bingi. Omuntu byota sana kusubwa. Nebo batu wasoma. Thiri ebieni ya feno. Esobolo kutusaka ebigambe byesubi. Ngotandika nolunaku. Nensule Ey'enkya. Obula mtebugena sigala chechimu. Nzikiriza Katonda wafe. Aja kubera wanja ulo. Joli. Atena awo jaku yigirizibwa. Obero mtu wenja ulo. Mukama kumpero mukisa. Goyongelo kuloza kubigambebio. Nga Katonda wafe. Tumuwe chifechisoka mbulambu wafe. Erigu atana kiriza Yesu Kristo. Mukirize. Kubanga. Bwotunuli ya Petro na Yokana, bwebasisinka na Yesu, ya debari bala bisenga bata somanga, ngabulio mwa abe unya bwe unya, bwebasisinka na Yesu Kristu, mubwa Katonda bwe, ya bafula bantu abe inja ulu. Era bakole binene, oyo Petro ya bulira kwa Samoni emu, na chusa bantu enkumi satu, can you imagine? Omuntu bwebali bala banga ata soma, echo chibategezo kuigirizi wa Katonda. Tosigala chechimu. Okola binene, okola bikulu kumanga ne Katonda gwobo kiriza gwobo sinziza era gwobo wadobula mbo yababuyigiriza munene kubanga ensi yeno kujula kwayo samu kama Katonda kumpera omukisa ngoyongera okufumitiza kubigambe ebyo tovanga ku nsulo ye ene Ey'enkya ku TV ya fene nganzi mukama yajituwanga kirabo wa Yesu Kristo mukama afe amina katwebaze Katonda afumwaga lwatu kwebaziza Oli Katonda na tuli baanabo. Era mukama tolina kyolikola wabula ngola budda baddubo nabaza. Ne mukaseera kano yongedde okutulabula. Fabadde balowooza nti bwe tuba tetwasoma nnyo tosobola kutukozesa. Tulabye ng'osobola okutweyigiririza okuyita mu kigambo kyo. Tusaasire otusonyiwe abadde babivaako dda by'okusoma Bayibuli n'okugiyiga. Tulabye mu yo mulimu amagezi. Okuyita mu butonde twongera okuyigirizibwa. Mukama tweyigiririze ayi Katonda waffe. Tuleeta abalwadde bonna gye bali, mukama bajjanjabe. Bwabeerawo abadde asobeddwa, mukama mufuukire ekyokuddamu. Abafiiriddwa bagumye, basibe ekimyu, kubanga gwe mubeeza tabula mukulaba ennaku. Tutedde emitimu gy'abadduwo n'abazaana bo, batandika okukola bamu batuuse dda ku mirimu, abalala bagenda, abali bali mu kweteekateeka. Tukwegayira mukama, abantu bano. Bawo mukisa mbye bakola. Abagala okutandika we mirimu mukama kibakolere. Abagala okukyusa mu mirala kikole bwekubanga kusima kwo. Abagala okutambula ogenda mawanga ag'enjawulo kusoma kukola mirimu museze enjawulo mukama kola kunteekateeka zaabwe basobola okugenda. Tusabira n'abo abaatuuka yedda banatera okumalako zi contract zaabwe abalaba bosi wa babayisiza bubi. Naba mubatudde ku offices eyo bagenda kukola ne batudde butusi bakyabuliddwa emirimu mukama kola ku nsonga zaabwe abayina emirimu bawo mukisa ne babosi baabwe babasasule kumanga ekyo ekyabatwala kwali kukola era bayina obuvunaanyizibwa batunuulidde webale nnyo mukama kubanga otuulidde abantu bano bonna gye bagenda okusinziira okuwuliriza n'okulaba buli omu kolere ku nsonga ze ng'okusimako kuli kubanga byonna tusabye n'okwebaza era n'okwegayirira okuita mulinye ganzi ya mukama wa Yesu Kristo omunuzi wa fe amina obaddo kimanyi nti buli lwozi okuka ku makya obeera otandisa olugendo lw'olunaku olujja ensulo Ey'enkya funa amaanyi nga tonafuluma nnyumba yo.